sanction temwazirabye oba omulimu omukulembeze wakola ogw'okulabisa temukyagusiima munnayi sanction twazirabye eza amerika naye lwakuba ndizatusanze tuli bize nnyo nga tuli muketegekero nga twetegekero okujala kw'omukulembeze e Masaka oba okitegeera naye nga twazirabye era tuli basiimu nnyo n'enkola y'omukulembeze waffe ey'okulabisa lwakuba waliwo ba propagandist abamu bali ku YouTube abalala bali ku Facebook abalala bali ku TikTok bagezaako nnyo okudaivatinga abantu okubajja ku nsonga entuufu eteekesaako abantu bano sankishonizi nga bagivugira mu narrative egamba nti abo abazungu bali mu kuteeka sankishonizi ku bakulembeze b'omu Uganda mbu olw'okuba baasayininga kuteeka erigaano buli bw'ebisiyaga mu ggwanga lya Uganda obwo bulimba waliwo abakivuga bwe bati abakoze bu vidiyo butambula ku Facebook ku TikTok butambula ku YouTube nga bagezaako okuwunza abantu okubalaga nti abateeka ku bana abalabbayi be waffe sanctions mu bakyamu oba okitegeera ekisookera ddala nti abateeka sanction ku bantu abo babawa n'ensonga lwaki babataddeko sanction kaakati katubuuze bwe bateeka sanction kwereru ne bamuwa ensonga y'okuba nti yakulemberamu ekitta bantu ekyali e Kasese mu lubiri lwa Kabaka Wezire Omumbere olina avaayo n'agamba nti sanction bazibateekako olw'okuba baasayaninga kuteeka erigaano buli bw'ebisiyaga agamba ekintu ekyo ddaladdala aba ategeera bulungi ky'ogamba erweru bamuwaayiriza si ye yakulembera okutugumbula kw'abantu b'e Kasese lwaki bamugamba nti tukutaddeko sanction olw'obutemu gwe n'ogamba nina edda lwakuba baasayininga obuli bw'ebisiyaga omusajja n'agamba nti tutaddeko anita mongo tumutaddeko sanction olw'okwenyigira mu buli bw'enguzi ate nga sipiika wa paalamenti eyali badde akulemberamu mu kuvumirira n'okulwanyisa ebikolwa by'obuli bw'enguzi ate yakulemberamu mu buli bw'enguzi gwe n'ogamba nti abo bamuwalana kubanga yasayininga kuteeka ly'obuli bw'ebisiyaga akugamba ekintu ekyo aba ali mu kuwunza nakubuzaabuza aba akujja ku kituufu agezaako kuwolereza bakama be bamusasula kukola ekyo mubekinge gye mubuzaabuza abantu baleme kiteekinga siriyasi kino ekitukolebwako mubalowoozese nti bali balina ebigendera byabwe ebirala si bino ky'ogamba abo be baasayininga kuteeka erigaano oluli bw'ebisiyaga bokka talibwa teyasayininga talina n'ensi gye yalimu y'abazungu n'akyogera lunye n'agamba tufe tetukkiriza mu buli bw'ebisiyaga era tubivumirira waffe Uganda twabibaani nga tetubyagala nga ye tebamuteekako sanction bwe kiba nga kimuteekesaako buli bw'ebisiyaga ne bateekako abantu sanction nga babalanga okutyobola eddembe ly'obuntu gwe akimanyi obulungi nti waliwo abannayuganda babuzibwawo ne bataddamu okulabika gwakimanyi nti bannayuganda batulugunyizibwa abamu ne batuuka n'okufa nga bafiira mu bulumi obw'ekitalo batulugunya n'ovaayo n'ogamba mbonedda abo babateekako sanction lwa bisiyaga ky'ogamba oyagala tugamba nti mu Uganda temuli mu kutyobola ddembe lya buntu ky'oyagala otugamba mubuzaabuza abantu bave ku kiri eky'okutyobolwako eddembe ly'omuntu mu Uganda mu balowoozi sembu bali bakikola lwa bigendera birala kyovula nabagamba omuntu yenna gw'olaba avaayo n'ayita Bobi Wine omusajja omufumbo ayina mukyala n'abaana be ne famire n'agamba nti awagira obuli bw'ebisiyaga era yaleetedde abazungu okuteekako bano sanctions kubanga awagira abali b'ebisiyaga ayogera ekyo manyanga zoro ne bw'aba nga ali mu kiti ki bw'aba nga mukulembeze ku ddaala ki naye n'afuluma statement eyo egamba mbu Bobi Wine yaleetedde abazungu okuteekako bano sanction mbu kubanga yawagira abali b'ebisiyaga ate bano tebaagala buli bw'abisiyaga ayogere ekyaba zoro kabeere nga yeserebuwo kabeere nga yemukulembezeewo naye nga eyo statement gy'akola aba zoro ng'agezaako okuwunza oba okitegeera ebisiyaga bibi era tubivumirira era tetubyagala naye waliwo ebikolwa ebibi ebikolebwa abantu abo ebisinga n'obuli bw'ebisiyaga ng'obutemu ng'okutyobola eddembe ly'obuntu ng'obuli bw'enguzi kubanga obuli bw'enguzi buviirako eggwanga okwavuwala ate obwavu ne buviirako abantu okulya ebisiyaga nga balaba option basigazze mufuna ekyokulya nga bajja mulimbalimba kumulya bisiyaga bamuwe ssente abaana basome bamuwe ssente afune ekyokulya kubanga abali b'ebisiyaga tebaleepinga bantu babasuubiza ggulu na nsi
era bokiza no yingira mu kikolwa kino tugenda kyusobola mu bwo oli bwalabo bwavu bwa mu madabuli kimwa kigezeza ko kiganye nga yingira ekikolwa ekyobusego ekifanana bwe kityo nenga kivudde kuki one amulumi so bwavu ya mulete do kwera nga joininga ki nagenda muli webisiaga era fe tujja gamanti teri yo munu wagizi wabali babisiaga kusingo na alumi abantu bwavu kubanga alumi abantu bwavu baberenga option basigazemu ya kuita ba muli wabisiaga okusobola okusava yivinga oya za yabantu benjo kugama anti no bawala na chakula nyo but center bachogerwa kwa mwina ke nugu bachogerwa kwa teba mwagala nenge chamazima chakula nyo but center mu mulimo kwa koze kwa manyi nyo ye yakugama tagenda kulwana na mmondo tagenda gena munsiko tagenda kera gamba bantu nti abaye buli omuko atachoino bajambia obachi tujeko na chemalira yakugama anti yajja kulwana munwane yiye yaita eyarobadoba stairo. Na kugama ti agenda genda kutulo obusiwa mwa Museveni jabada jensimbi. Ezimu tutade mbu yenza okumule etelo kujogaba na Uganda. Ngalaba ikamala byonna. Kwanga mtu inaka stowa ngo ina sente. Bulichimua boso ulo chifuna. Ntumwa Museveni wabana ensimbi. Asobola kujogaba na Uganda. Na haba futubalako. Kuwachi manji ya ine mwondo. Bwato ya sara ugenda mbazungu. Alabise. Abagame ti omuntu gomu wa sente. Sikoze sabwati ne bwati sente yomwe wa musoro baji babubbi tena kirala kyekola n'ensimbi zebeola baziteeka mu byabwe so si mu bigasa gwanga Uganda omuzungu bwatunuulira mu ekintu ekyo n'alaba nti kituufu atandika okusala ku nsimbi z'abadde atuweereza awo ab'ennugu ne batandika okugamba nti kyagula nnyo bati sente mu awala na Uganda ayagala tuletera bali babisiyaga lwaki abazungu bayingira mu nsonga za Uganda ne batandika okuteeka abantu sanctions wagoba mwansi ya abwe. Watali ya bisiaga. Mwansi ya bazungu wado ya gala yo chiji wagobi ino urumu anyonti luwachi wakugobi yeyo. Naba nabe ne famire na ganti ya wagira uliwe bisiaga. Era ya arete daba zungu kuteka kwa no sanctionizi kubanga wagira uliwe bisiaga. Ayogire echo manyanga zoro. Ni wabanga alimu chiti ichi wabanga mkule meze kudarachi. Nena afruma statement yeyo. Egamba mu Bobi Wine yalete daba zungu kuteka ko bano sanction mukubanga ya wagira bali bebisiaga ate bano baga tebagala buli bwabisiaga ayogere kya bazoro kaberenga iserebu kaberenga imukulembezewo ninga iyo statement ija akola abazoro ngageza ko kuunza obo kitegera obisiaga bibi era tubivumiria era tetubyagala ne waluwe ebikolwa ebibi ebikolebwa abantu abo ebisinga n'obuli bwebisiaga ng'obutemu ng'okutyobola eddembe ly'obuntu ng'obuli bwenguzi kubanga obuli bwenguzi buvirako eggwanga okwavuwala ate obwavu ne buvirako abantu okulya ebisiaga nga balaba option basigazeemu okufuna ekyokulya nga bajja mulimbalimba kumulya bisiaga bamuwe sente abaana basome bamuwe sente afune ekyokulya kubanga abali bwebisiaga tebaleepinga bantu baba subiza guru nansi era bokiza no yingira mu kikolwa kino tugenda kyusobola mu bwo oli bwalabo bwavu bwa mu madabuli kimwa kigezeza ko kiganye nga yingira ekikolwa ekyobusego ekifanana bwe kityo nenga kivudde kuki one amulumi so bwavu ya mulete do kwera nga joininga ki nagenda muli webisiaga era fe tujja gamanti teri yo munu wagizi wabali babisiaga kusingo na alumi abantu bwavu kubanga alumi abantu bwavu baberenga option basigazemu ya kuita ba muli wabisiaga okusobola okusurvivinga.